babu mujye barekota emiri mujigenda gitya ichundu chigamba chichino mukolera ndi chironi chichibi ndi mukubuza abantu njo mwana omuto ona atandika baby class yali badage na same akakusoma Il y a des gens qui sont en train de se faire. Justas ne yanziza kwebale nyo kwebale de dala katwe yongere yo tubuza abantu ala mama wakabula uza kalunji jankubuze ko kubuza eh badolinze muntu wo kali twali buzero katubere wanu tunabu tubere wanu tubuze abantu ngababiri basatu sister jankutu kubuze ko ka baby uliyotia soko ve mukantu ka gundi yako ka kala azezo sembera ko wanu obula mbugamba lunch bakuyita mpita matha bakuyita matha uriyo matha gwe manyi go baita big matha gwe matha I'm not big zemba kawempi obera kawempi mtula mbogo lugoba babe lugoba ndi mukubuza omwana omuto atani ko kusoma nasale school wa baby class yali badde agenda sawa meka kusomero omwana oyo yandi badde agenda obudenga bukedenga sawe mu kati muto wo mbatu ala sawa mmeka so wange bam nze sina ali mu baby muto wange sina toyina muto wake tumina yo sina muto tetu ina bato abafuna kulu wange ali mu kisula omuto wange ali mu kisula nyinga gwe bola bako ba muto bala babulijonga bakeza bakeza mbala bana era si kitufu omwana omutaina baina omu baby aina muto ala sawa nga bbiri kuba bana baina okuwumula bulungi kati bw'aba mukezeza ku makya nnyo omwana aba tawumudde bulungi obwongo bwaba abonoona neyanziza nnyo matha bigenda bitya mbeera egenda bubi nnyo ate etya sente zibuze ebintu byonna byesibye buli mbeera yonna buli muntu ayagala kututulugunya kati nze mbadde awo bava kunjjako sente zange ku jinja loodi mbadde sambadde elementi nembawo emitwalo esatu lwaki obadde tojambadde kale just mbadde nayo yiino era mbadde nayo nga musana gubadde mungi nnyo naye yesi tetuganya omuntu akola ensobi naye bandibadde banjjako omutwalo kati mbadde emitwalo esatu kati nzeemu okutaawa ne kati nvuze pikipiki esise n'okusika era ndi mugiwala buwaluzi n'esente zewali wataddewo amafuta bazitu zonna bazitute mbawadde emitwalo esatu naye mbeera tuli bubi nnyo gyobadde wakukola ojo n'ogigabye gyonna bazitutemunyonyodde nti kankuweeyo kale kyebi ngezezaako bba nnyonnyola zimunyonyodde nti oyambaleeremeti ozimuwadde ngangu mba nnyonnyodde ne mbagamba bannanga afaane mbadde sigenderedde omusana gubadde mungi naye erementi weeri ne munsasire sigenda kukola ki sigenda kukiddamu ne bangamba ogitwala ku buleke dawn neandaga nti awandiika ekipapula takiwandiise tangamba kale yogera ng'omuganda ne nkwata emitwalo esatu ne njibawa embeera ngeriwo muganda ayogeza sente kati ngeri abamanyi abaganda bagamba yogera ng'omuganda yembeera yeeriwo kati kale olabye kibi nnyonnyonnyonyo ekyo naye ndi mukwebuuza nti omwana w'essomero atandika okusoma baby class yaligenze sawa meka ku ssomero ku makya yandigenze omwana asoma nange muyina naye mukeza sawa kumi nemu lwaki tolaba nti omukeeza nnyo nnyo omukeeza nnyo essomero liri wala essomero liri wala era nkeera ne muvuga ne ziwera sawa kumi nabbiri ng'atuuse ku ssomero n'abaana babeerayo nange ne ntandika okuyiiya olowooza aba yeebaseemu ekimala omwana we ozuukusa ku kumi n'emu era omwana aba yeebaseemu ekimala kubanga abange bennyini abaana beebaka sawa ssatu katubale eddakiika ezo era yeebaka otulo ne tukola ki ne tugwamu munnange nedda just otusanze busanzi nga tulina bitulowoozaakobitabo olina olowooza ti bitabo sente zivudde wana biki ebirala sente tulowooza zaaki of course kati essaawa tosobola kamula muzadde mubaamu ebintu byolina okwekolerako nga gwe obutonotono nga gwolina okwetuusaakwebuuza omwana omusomi owa nasale bebi atandika yali badde agenda saawa meka ku ssomo ekintu ekyo mubaamu abazadde abakeeza abaana saawa kumi n'emu naye ngaomwana yandibadde owa nasale
azukenga kusawa 12 abiyetegeke sawa emata niko lugendo lugenda kusomera kubanga obongo oba bukyali buto 12 hata niko kwetegeka kwagenda kusawa mukusomera bwe bale nyone mbakeza sawa meka bato bato bangenze na bagamba batanike sawa 12 okuzukuka emu bagenda kusomera bakuyitana amanya zarugorobya nestigita we bale nyo lugorobya okubanga ovuddemo ebigambo ebirunje ebyo ebirunji we bale nyo we bale dala ngenda kubanga nsembya yo no mukyalo ono my teaching book yes oliotia je ndi sibugamba si osoma busomesa wana nsoma busomesa oba nasale oba primary nasale kirunji mbade ndi mukogera na kunsonga za bana ba nasale oli mwaka gwa kumeka kati ndi mu first year third third semester to get am teaching practice kati okay. This very time we are going to teach bakuyitani bampita madam Mbabazi Salha Jacqueline Mbabazi Salha Jacqueline Salha Jacqueline yes lwacho confusing gwe Salha we biki ate gwe Jacqueline nafumbira msaja msilamu gwe mazima wafumbira msilamu na ocho said ni oli mchala wa kumeka first oli mba ndi mchala wa soka gwe hakie soka yeah kali tu wali wezo bagwe hakie soka tumukiriza kuleta andala neda tumukirize waka wali teeta kuleta tedi Jacqueline ndi mukubuza umwana ono omuto omwe omwana omwana asoma atandise nasali oloza yali genze same ka kusomero acha atandise nasali tutandika nasali wa baby tutandika nasali na miaka 3 emiaka 3 tukakasiza dalanti omwana abatuuse okugenda kumacha kakati kumacha what time should that kid go to school time yomwana okugenda kusomero aina kutuka kusomero sawe mu kati kisinzira distance javako okutuka kusomero nayenga bo generally babagala sawe mu kusomero we batuka kusomero basoka ne balira kisingako ne bawumulako bawumula na ki babera ne TV je basoka ne balabako katyoni bwabo obo actual teaching toys we bazanyisa nenga actual teaching is at 7 I mean actual teaching is at 8:30 we batandika mosque sawa ndaba bazadde banji sawa 10 nemu na bana mu mamotoka sawa 10 segezo mwana amuzo kuziza sawa 10 okulipa yali ngo ndiye cho chibera unfair echi nene nnyo mwana bamuzi bandi muzo kusizanga sawa 12 kitundu 12 kitundu awa abasobola sawe munga atuse na relaxinga sawa 2 kitundu natandika nasoma abasomesa bano bamuteeka mu mudu mujamu otulo nebye wakabyonna na paying attention kati namanya nti ali mu kilasi ne yanziza nyo mchala wanga meri nyere usiramwani Salha Salha we bali nyo Salha assalamu alaikum ku Salha hoyo kwenyine nyo tukwenda kubanga tukoma onakulwa fe olwalero programu ya fe tulaba omwana omuto ono mu omuto atandika obutandisa okusoma ebine bya nasale bitandikirwako zali badde sawa mekaza ino kero genda kusomero buli muntu atuwadde ndowooza yana ye kisinga obukulu distance matalinga somero omwana wasomera nayo woli bwoba ofuna wona abeera lowooza ne ku mwana so sikufuna nga gwogamba nze kasitanja kera 10 nemu basawa 10 mvuge mpola ojja kera 10 nemu n'omwana atomukeze 10 nemu kyegeza jazu kasawa 10 preparing obongo ba mwana oyo muto obongenge jo muto shalinga munga sinonji zeti chati cha kauchi tukwatagalo na kuluna dako inshallah mwiraba.